ku Ugandan lifestyle amanya nze sigaba muri shiti mwebale kulaba kusana ogoberera 0 musamuzire mu 9 mukaga kaga 8 5 mu 2 gwe nawe natawanyizibwa omugejjo mwagala koga konga segawa ayagala okujjanja ebyobulwadde oba ulcers kusana awe ateesobola nga toyina maanyi ga mu kisenge itakweye namba katika kati abantu abasinga obungi beebuuza oluvannyuma lw'essaza erya Buddu okuba buweekula golo 2-0 abantu abasinga obungi ne bagenda okuba nga bali epimamu nga bagamba wa n'amasaza gaffe g'amaanyi okuli Ssese, Kkooki, Ssingo n'amalala bagamba ssebo naffe tuli b'amaanyi mwafunye mukisa okuwangula ekikopo ekyo. Kati nno tugenda kubanga tutunuulira bassereebu abava mu bitundu ebyo eby'enjawulo oba mu masaza ag'enjawulo naawe weebuuze ete era weddemu mbutuufu baani abasinga okubeera ab'amaanyi. Bantu bangi nnyo abali mu biti bino eno Katikkiro oba ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga, Edward Kiwanuka Ssekandi, Irene Matovedi Kenzo abo ba Buddu. Bwe tugendako wali eri Kkooki ne tubeerawo ne Eric Kayanja ne Minister Betty Kamya. Bwe tuddako wali eri Ssingo tuyinayo Jose Kamili Nkosa n'omubaka Francis Zaake Butebi. Bwe tugende Gomba yewasibuka omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati njagala leero mbamenyere bassereebu abasibuka mu bitundu ebyo omanye naawe wa wogwa nawe osobola okukola n'amaanyi oba muyimbi oba munnakatema oba presenter osobola okubanga okiikirira essaza lyo bireme kukoma ku bya mipiira wabula ne mu talents endala ze mubeera muyina musobole okubanga mulaga nti nammwe muli b'amaanyi era muli bannantameggwa temusobola kubanga mugambwako oba yes. Kale kantandike n'essaza erya Buddu tuli wamu. Essaza lino erya Buddu lirina bassereebu bangi nnyo naye ngenda kubanga menyako abamu ku bo. Omanyi osobola osanga essaza nga lirimu bassereebu 10 naye ng'ate mwattu wemuvaamu omuntu omu abeera w'amaanyi nnyo. For example, singa omukulembeze w'eggwanga yali ava mugamu amasaza genyenda okwogerako kitegeeza alibadde azinga wamu bonna kuba ekyo ekiti kyabaagwamu kiba ky'amaanyi nnyo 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 nnyini ddala. Yes, tulinayo omukulembeze ayina essaza ly'avaamu sofa. Anyway, ebyo tetujjagenda nnyo. Kati ngenda kutandikira waneeno mu ssaza erya Buddu. Buddu ndowooza mumanyiyo, abasinga obungi Buddu mugimanyiko Masaka. Yes, Greater Masaka. Kale waneeno waliyo kalidinali oba omutiibwa kalidinali Emmanuel Wamala. Yes, oyo kye mmanyi abasinga obungi mumumanyi newankubadde nti yawumula naye ava saidi zeeyo e Buddu. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga oyo nono naye ava saidi zeeyo e Buddu. Kati nja kugamba mulwanya muli Semwogerere ono nono nga naye yaliko Katikkiro wa Buganda. Wano ngenda kugattako omugagga Amis Kigundu ono nono ng'akola na ky'amaanyi okugaba emisalo kusa n'okuzimba emizikiti mu Buddu naye asibuka saidi zeeyo. Ne wabeerawo eyaliko Vice President ow'eggwanga erya Uganda ow'ekitiibwa Edward Kiwanuka Ssekandi oyo nono yali amyuka omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Ne wabeerawo omusumba Severus Jumba ono nono nga yowessaza erye Masaka. Kati oyinza okubuuza avaawa. Wano nja kugattirako ne Frank Gashumba naye ssereebu ate muvandimwe asibuka Masaka, ekyo tokiwakana. Waneeno anja kugattako omwagalwa w'abangi oba omwagalwa w'abakyala Emmanuel Lwasa ayinayo n'ebbaala nnamba Tavan Kick oyinza owakana ntava Buddu. Omuloodi owa Kampala oba ow'ekibuga ekya Kampala manyikiddwa nga Lord Mayor Erias Lukwago. Nja kugattirako ate era omulala
ngono nono ono ye mayor wa town council ya Kyengera oba Kyengera town council amanyikiddwa nga Matthias Walukagga ono nono nga yakuyimbira n'akayimba twasomoka Lwera oba Lwera oyinza okubuuza n'oyo we Buddu waneno abagagga bangi nnyo abavaayo nja kumenyera omugagga nga John Sebaramu abamanyi Freedom City kyekyo kyendi mu kwogera ko abasajja ssente balina waliwo John Bosco Muwonge ne Gasta Lule Ntake kati ntaka batamumanyi katogere ku Delta TV amaziga Delta omugati gwa Ntake ebimu ku byobugagga bye tubeera twogerako utogera ku Ntake. Waliyo bannabyabufuzi bangi nnyo kunono kuliko eyali minister w'abavubuka manyikiddwa nga Nakiwala Kiyingi. Yes, oba Florence Nakiwala Kiyingi. Wano n'ogattako Aruna Kasolo. Aruna Kasolo, omwami oyo w'emyoga. Niwabeerayo Aj Muyanga Mbabali, Kosane Abed Bwanika, Godfrey Kayemba oyaliko manager Warema Namakula. Kati beebo n'abalala bangi nnyo sigenda kusobola kubanga mbamalayo. Tugende kawe sese mu bizinga bya sese kalangala ne walala wangi nnyo. Eno bwengenda kulembeza oba bwengenda okusosa ye yaliko omudumizi wa maje ageggwanga erya Uganda eranga kati sawa zino wetuogerera nga ye minister owe nguudo n'ebyentambula oba n'entambula Geno Edward Katumba Wamala Kawanga Semwogerere oyabasinga obungi mumanyiko yavuganyako kuba president ngali wansi w'ekibiina ekya DP era n'aleetawo okuyugumya okwamanya okuviira ddala kuli eri ku mulembe gw'Obote n'omulembe gw'omwami Yoweri Kaguta Museveni. Ttiimu Lwanga oyaliko minister ow'empisa kosa n'omuyimbi Rema Namakula abamu ndowooza mulowooza ava Masaka. Mwattu ono ekitaawe ye Musisi era nga yali Musese kati kye kimufuula okubanga ssereebu okuva mu ssaza ery'e Ssese wano n'engattako Moses Kabuusu onono nga munnamawulire ate munnabyabufuzi ery'e ssaza Ndimazze kati ngenda ku ddala kanzire ku ssaza ery'e Kkooki. Ssaza ery'e Kkooki tulinayo kalisoliso wa gavumenti amanyikiddwa nga Betty Olive Namisango Kamya Mukasambidde oyo nonno nga mubaka wa East Africa oba wa Parliament ya East Africa n'engattako omuyimbi eyakuyimbira ennyimba empitirivu nnyingi nnyo nga zinyuma okuzaama omukyala Stabua Natolo n'enkugattirako omulala amanyikiddwa nga Major General Eri Kayanja onono nga ye weyo Kifamba. Nkongereyo n'amasaza amalala kankugendereko waneno eGomba. Essaza erya Gomba abansinga obungi mubadde mulirindiridde era nga lineeno essaza Mwattu ye wava omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform amanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu oba Bobi Wine onono nga yavuganyako ku bukulembeze bw'eggwanga n'akwata ekifo ekyokubiri asibuka Saidi Zeyo Gomba. Wano wetugattako omuyimbi Ronald Mayinja oyo mumumanyi n'ogattako munnamawulire amanyikiddwa nga Josephat Seguya oyo nga munnamawulire wa Bukedde. Wano nja kugattirako omuyimbi Dan Mugula kosane Annette Nandujja omukyalo oyo muyimbi ate muzinyi wa mazina amaganda. Kati baganda ba Bobi Wine bonna bava Saidi Zeno Banjoman Ediawe Mick Wine kosa ne Chairman Nyanzi oyo munnabyabufuzi bonna bonna bava Saidi Zeyo Gomba. Flavia Namulindwa ali mu ggwanga lya America naye naye aveyo musaza ery'e Gomba. Abbas Kalule
bukandura. Ochawakana katika nkuletele esaza erye singo. Erye singo wavayo nono na yoba ssereebu abawele ya kodala. Wanonja kugamba kuserebu wa manjikidua nga Morin nantume oyo tutuja mubu samaso ne kukatila kumulala omugaga Chiimba Freeman. Oyo nduza mumu manyi Chiimba Freeman. Yes. Saja ina sente elabe mu kubasinga okuba namaka amalunji wana mugwanga erya Uganda. Kale omuyimbi Irin Namubiru matu naye ava singo. Katino no wano tukena katako omubaka of Francis Zake gwebaka ja kuba kamisona oba paramenti Amelia Chamba de. Yes. Amelia Chamba de onono kati muwabuzi wa president kubyobu subuzi na yava saidi zeyo. Singo wanono katako omubaka Joyce Bagala mbako mchala owe mtiana. Then waneno Ruth Nankabirwa kogata nomu na manjikidua nga Sozi Kadu Mukasa. Nkongelo omulala Emmanuel Sembusi Butebi oyonoza omutegedde tata wazake ne Dr. Sara Nkonge Mwonge nanyini somero lya Kampala Secondary School erango naliko omwabuzi wa president. Kale katugende Butambala. Nze nsibuka Butambala. Kangusomera abavayo. Butambala wavayo Moses Chigongo. Amyuka sentebe wa NRM. Mugwanga era Uganda. Professor Badru. Katerega. Ononono. Ngono enanyini Kampala University. Muwanga Chivumbi. Oyo mumu manyi. Muwanga Chivumbi. Ono nga mubaka wa parliament era akulira akabondo kababaka abava mu Buganda wali eri mu ludo oluvuganya. Aisha Kabanda yaliko RCC wa Kampala nga kati mubaka omukyala owe Butambala kati waliwo Ramadan Gobi ono nga muwandiisi owenkalakalira wa ministry eyebyensimbi Mansul Matov Yanga uyo mugagga aine bizimbe binyo mu Kampala ne Ibrahim Lubega Kadunabi. Oyo nono nga ye wa insuwa kangusembyeyo omulamuzi Elias Kisauzi Butambala jembaddeko era jembadde ni mukwogerako. Kuza ku Busujju. Busujju beba nabaliyo omuyimbi Serena Bata era kati nga muyimbi wa Abitex munamateeka yoba muna katemba, sorry, muna katemba amanyikidua nga Nabosa owa kazanyo aka TV akazanyo bakuto TV nomulala ye Richard Kaira ononga muna maulire wa Bukedde TV omuyimbi omulangira Suna we Busujju Joseph Chiwanuka omusirikale wa Papa naye ava side zeyo era ngenda kusembyayo esaza erya buwekula. Munono mwemuli district eye mubende kutogera kubwekula eno waliwo Kasole Bwerere Lwanga ononono nga yatandika Kampala Parents School omulala ye Beni na Mugwanya Bugembe ono nga yali minister omubezi owa Kampala uinacho otoma n'abalala bangi nnyo kati gwe commentinga wansogambe ekyamazima ono wasaza lyeno tomwogedde ono wasaza lyeno w'amaanyi oluvannyuma ombuulire saza ki erikusingira kusaidiyo nze sigawa mulishidi.